الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tuwebaze ekitiibwa allah tabaraka wataala kyatuwadde obuwangaazi tuli mwezi gwa rajab mwezi mu myezi egy'emizizo mu diini yaffe ey'obuisiraamu ennaku ebulanga 51 tugende mu mwezi ogwa ramadan basinga kulangaza mipiira ezibulayo world cup etandike niye okusinziira nga bwe tuyimiridde kati mu nnaku z'omwezi ennaku nga 51 zezibulayo tutandika okusiba omwezi ogwa ramadan al mubaraka ekyo tukikugamba okimanye olimu ekigamba nti ramadan mbadde sitegedde nti esembedde mbadde sitegedde nti etuuse n'ebirala byetutera okwogera okusinziira ku nsoma yaffe twaga nti leero tugenda kutandika alwaliima mu luganda bakiyita embaga tugenda kwogerako ku alwaliima fi l ahkam ashariiya omukolo gw'embaga mu mateeka aga shariya twejja kwewuunya nnyo nga twogedde ku mbaga gy'otamanyi gwe ba gy'otalabangako kubanga tugenda gyogererako mu islamic perspective so si mu kalikya oba mu bamangereza byetukoppakoppa eyitibwa alwaliima oba al ataima oba al munasaba akabaga eba ekijjulo oba omukolo al ataima ekijjulo al munasaba omukolo alwaliima embaga erimu kwaga amannya gonna osobola okuba nti ogayita omukolo ogwabula fiihi aqsaamu alwaliima laha aqsaamu erimu emiteeko waliwo egimu nga giri haraamu waliwo egimu emizuule egiri bid'a newabaawo shariya gyekkiriza allati tajuzuha ashariya tugenda kwogera ku bubaga wano naye tewewuunya nnyo nga tubugobye shariya ejja okuba yebugobye sinze bwe tugabugaye nti alwaliima akabaga muyingiramu bingi kayinza okuba nga akabaga kakumala kusoma kayinza okuba nga akabaga kakuyingira nnyumba yinza okuba nga akabaga kakuwasa mukyala obubaga buli awo kamaala kasi tugamba bagaye nti kabaga okujjako nga kize nti waliimatul urs embaga ey'obugole era bwegabugaye nti mbaga kiyinza obutategerekeka mangu paka ogaye nti embaga y'obugole kubanga obubaga oba embaga nyingi oba nti kijjulo tuyinza okubuza kijjulo kyaki yetuyise ku kijjulo waliwo omukolo ki kijjulo kyaki ekyo nti aqiqa kijjulo kyaki awoowa kijjulo kyaki ayingira nnyumba ngenda kusooka nkumenyere emiteeko egy'obubaga shariya bwekkiriza bwe naamala nkumenyere emiteeko egy'obubaga shariya ng'ebugoba naakakobeka naba mwekali tetunulira nze tunulira shariyayo allah gyeyakusaako sinze nkagobye aksaamu alwaliima ashariiya allati tajuzuha sharia emiteeko gy'embaga shariya gyekkiriza ekisookera ddala waliimatul urus embaga y'obugole oluusi eyinza okuyitibwa waliimatu ziwaaji embaga ey'okuwasa gombiriri matuufu era yemanyikiddwa nnyo wabula yesinga okumanyikwa mu nsi yonna era eno embaga yegenda okuba topiki yaffe buno obubaga obulala bwegenda okukonako si topiki
ngina bukonako kulaga nti nabo gyebuli niye eno number 1 ye topic yaffe. Ekyokubiri walimatul aqiqa, akabaga akakiika, omukolo ogwetukola netusala ekisolo nga twebaza Allah olutuwa ezzadde. Tetwagala nnyo okukozesa nti kwalula mwana, kubanga abamu abawalimu abamu bakirabanga okwalula omwana, kubanga bwotunira characters zebalina mu kwalula omwana ate ffe mu hakiika size tulina, kubanga bwotunira mu kwalula omwana bajja akalira bamujja ku kundi ne bakateeka mu kataasa mu mazzi, simanyi bwekadda ku ngulu oba wansi, nga kiraga nti omwana siwa mu famire, n'emikolo emirere egya shiriki egiriwo mu kwalula abaana. Fe aqiqa, mukolo gwitibwa aqiqa mu Luganda situnaa kugumanya, naye mu bufunze gwe mukolo gwe tukola netusala ensolo nga twebaza Allah tuwa ezzadde, kubanga mubimu ku birabo Allah byakuwa kwe kuwa omwana nga yamukumye, wotegera nti si byakusaaga. Buuza ku byali abagezeseza n'ekigezo ekyo n'ataba omwana. Kati walimatul aqiqa, akabaga akokusalira omwana ensolo nga twebaza Allah, sharia ekakkiriza era kali mu sunna mukama waffe sallallahu alaihi wasallama zeyakola. Akabaga akokusatu walimatul bait aljadid, okukola bwa akabaga nga tuyingira mu nyumba empya, omaliriza ekizimbe ekyomakaago, dduuka oba sitowayo mugenda kutereka byamaguzi byo, kikizwa mu shariya notegekerawo omukolo nga webaza Allah tabaraka wa taala okusobozesa okufuna ekirabo ekyo. Nagwo omukolo ogwo akabaga ako, omukolo ogwo oba ekijulo ekyo ekigabulwa mu kaseera ako, shariya ekikkiriza. Tetujja kigaziwako nnyo kubanga si ye topic. Akabaga akalala shariya kekkiriza walimatu qudumu alghaib, walimatu qudumu alghaibu, akabaga omuntu afe yabula nitumunoonya emyaka tuba tubivuddeko ala namutuleetera, sharia ekkiriza okukola wakabaga nga twebaza Allah tabaraka wataala otuddiza omuntu waffe abadde yabula, aba mwana, aba mukyala, aba taata, jajja, omuntu ame mu famire yammwe oba mu mikwano gyo oba mu basheikhe bo oba muwalimuwo oba muyiziwo nga badde yabula, oluusi nga kitule nebbanga n'obweraliikirivu nga weebuli nemusuubira akyali omulamu, kyetukakasa emikisa gy'okuba nti akyali omulamu gyayika gikendedde. Allah singa atugerera omuntu waffe oyo nadda, kikkirizibwa mu shariya omukolerayo omukolo, bwe tuba tulinawo obusobozi nituteekawo ekijjulo. Tujja kulaba mu maaso lwaki tuteekawo ebijjulo bino, emmere lwaki tugifumba. Naam, akabaga ako ak'omuntu nga yabula kakkirizibwa era mwemuli akatundu ba naam ainda kudumu mina safar, okuba nti omuntu amadi yagenda safari empanvu nadda, ainda kudumihi mina safar, ainza kuba yagenda mu safari nga mpanvu, Allah namusobozesa nadda, sharia emukkiriza okutegekawo ekijjulo okwebaza Allah tabaraka wa taala. Tulusi abahijja bayinza okwerimbika awo abahijja lwakuba tujja kulaba ebijjulo ebyo amateeka gabifuga. Anakabaga akasembayo mubaga sharia bwemanyi era nga tekugaana bukola walimatu da'awa, akabaga akalimu da'awa tekatira kukolebwa wano, n'ofumbu ekijjulo noyita abenzikiriza zonna ne bajja nobagabula omulubagabula nobabulira ebyeddiini yaffe. Eddiini yaffe eragira Allah alyomu tabaraka wa taala, mukama waffe nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama yajja n'ekitabo kyaffe Quran era mukiraba walimatu da'awa, akabaga kalimu embeera za da'awa. Mwe mwingira n'akabaga nga nabi atukubiriza wa at'imu ta'ama, muliisine ku mmere liyunfiku dhu saati min saatihi, Allah bakuwadde ku sente fumba ekijjulo yita abantu bajje bali bagende basi.
kijulo abantu bagiye batule balye obe wo wafunda solo gamba imamu ni batekera ku muziki tyawo obo oli bize solo kula imamu noganti imfalu jijo chinana bagule nyama ne mchere abantu bagabule ekyemisana nze ndi bize yabo nabo obaga obe bijule ebyo biyingira mu kabaga kano sharia ebikiriza era kuliko line egamba wa at'imu ta'ama mulise ku mmere Allah baba gaziriza ku nsawo tashigana utegekawo bubaga mikolo oba ebijjulo ebyekikeekyo kati ate ogenda kulaba embaga nno zino wammanga obubaga buno wammanga sharia tebumanyi wabula obumu buli haramu bulala bwazuuli babuzuulibwa nam alwalimatul muharrama wal mubtadi'a obubaga obuli haramu n'obwazuulibwa namba 1 walimatu khatimi kitabillahi ta'ala akabaga akakolebwa nga waliwo amazeeko Quran akakabaga kazuule era sharia tekakkiriza emabegako emyaka gy'abataata baffe bwalinga bubaga bw'amaanyi nga bafumba Quran obubaga obwali bw'amaanyi Quran tebagifumba ati nobo bafumbanga takutte wabula kuyita mu buyisi bwati n'agiva ku alifati mpaka ku nnaasi kubanga ti guno mulembe gutwali baitufumba nyingi kubanga balinza bakutte baki banjiko naye nedda esooka Allah bakusasi dina okukwata Quran ebiba bikyabulayo ebyokukola bye bingi nam era mu bimu byetukyetaaga kwe kumanya nti omulinzi ono amaze okukwata Quran kiki ekiddako abagagga mwabawali mubabakangakanga kati batwala abaana bakwata Quran mwabasomera aya ezibakangakanga ne batya osanga omusajja haji mugagga ayinayo bahafizi babiri basatu ne waliwo ebikyabulawo bwamala okukwata Quran kyekiddako bwogenda mu nsi ezakula bwamala okukwata Quran nti nga bamutwala mu darul hadithi nga akwatayo emitwalo gya hadithi ebiri tulifena nga avayo nga agenda akwata mutunu za fiqhi nga agenda mirimu ya fiqhi nga naye agikwata kati nga mu Qur'ani mugazi mu hadithi mugazi mu fiqhi mugazi muli kugandika kati basi oyo ihafidhu naye kati kyetukyamanyiwa newaffe Uganda nakyo tukisanyukira twebaza Allah kubanga okirwanako kituukako lubadde lutalo kati bwogenda mu masomero agakwasa Qur'ani gajjudde ne bugulawo kati eriri awo bajja kuleetera abaana songi mabiga anyedda mu ebyo mwana nga ngafe obunaku obwavu ne kati abantu mazo tegeera tulindayo omu ku bagagga mummwe agenda otuzimbira darul hadithi batekewa mateeka kakati kwata hadithi ya mwana agenda kwata hadithi wezi tiya bakwate Bukhari akwate Muslimu agenda okumala nankani emyaka gy'ebiri nga alina emitwalo ebiri egya hadithi ku mutwe ebyo mbogenda mu nsi eza Saudi Arabia babitandika da bikadde era bwoba okyaddeko kizibu okugamba nti ono ehafidhi ono wabula kugamba nti alina Quran alina hadithi emitwalo wegiti alina mutunu za fiqhi biri okwo ku mutwe olwe wanayita emyaka tujja kuba n'abamanyi abazito tuba tujja kufunya abamanyi abaki asobola okuyita aya nga alina hadithi efitingako alina neteeka lya fiqhi lifitinga wali bulungi tulifena kakati akabaga akokufumba Quran birimu ku byazuulibwa mu ddiini yaffe ey'obusiraamu naye nno ng'ate kiki kyofumba ng'olinako kakoota kubanga baafumbanga naye nga linako kaki kakoota oleeta agikutte siga nti agikutte hadithi talinasomako wadde neemu mutunu za fiqhi talinakwata kati obubaga buno wabula ensonga netugyetaaga okufuna essomero erisomesa hadithi nga omwana bava mu tahfidh nga akute Quran nga tumanya nti ate agenda mu darul hadithi akwate kasi akwata emitwalo nga ebiri kale nebatakwata mingi nnyo oba esatu oba ena kasi akwata ebiri kiba kijja tugasa kubanga mujja kufuna mufuti gye bujja mu maaso nga musajja ddala mufuti
bamalukwata hadithi je mitwale ebiri nga kwata mutunu eza fiqhi jukira elimu ya fiqhi yoteringa hadithi teringa Qur'an na hadithi nti bakwata ngwati kubanga fiqhi kitegeza kutegeera kati mutunu zine zikwatibwa biba bitontome ebyawandikibwa abamanyi ne bakunganya mateka elimu ya fiqhi mu bitontome nga nuniyatu Ibn Kahfan ziri rukaga chenda mukaga lukaga chenda mumeka bitontome bya elimu bobikwata tuliddayo kutatagana elimu ya fiqhi kubanga yoneyo kuba wano kungala obugalo obogira babula bibwoti akabaga ako emirembe gino kadde kabuze ako kufumba Qur'an alhamdulillah saba Allah kabulire ddala kubanga kazule mu dini nam akabaga akaddako walimatul wilada as-sanawiyya birthday party walimatu alwilada as-sanawiyya okula nga akabaga amazaalibwa buli mwaka sheria tekikiriza amazaalibwa agakolebwako akabaga ya aqiqa imara ate yebawo mulundi gumu niye enkola y'ekiyudaaje twakoppa buli mwaka tukole birthday party ni bakuma kando babaine emyaka 8 mubakuma kando 8 babaine 8 mugumu kando 8 mugumu eminwe gibakumeja kando najifua najizikiza baina kagamwe kwa mugamu mu luzungu may you live to blow more candles ulimaliza nti bakoze cha bei akabaga ako kali weru wa busilamu kaba yudaya sikafe akabaga akamazali wa kamanyikidwa kabawo mulundi gumu bwoya galanga kukoza amazali bwago siiba ne mukama obo yakolanga sallallahu alayhi wa sallam bwiziba zikusiwa enchi esente fumbe ekijiro yita abasiramu bali ejafuna empeera bakubuza ekyekitu akabaga kaki tyambadde mbagabula kijulo so si nti nkuza maki mazaalibwa gange kubanga olwo bezisiiwa abo we bali nga zimutawanya talina mirembe talina wazisa fumbe mmere abantu bajje bali bagende khalas niye akabaga ako ate muzimu ku nsobeze tukola bavubuka ali mukolera mwana birthday party nita mukolera nga akika buli mwaka ni bakola birthday buli mwaka ni bakola birthday nini nga akika tajikola mwana ni miaka mukaga yakola birthday mukaga akika ye birawo mulundi ogu atenga yuya sente ntonoko okusinga birthday party akabaga ako kali bweru wa busilamu akabaga ako kusatu walima tudirasa akokuba emisomo oluku mu mutwe kasinga kwagala nnyo abaana ab'obuwala era notaka mukolera ayinza okukaaba n'akoga naggwawo kubanga banne be yasumi nabo bakabakoledde naye agala abayite bambale amaganduula bajje neyeni wa haji atuzaho emikwano gi ne buboyfriend bafumbe emmere kati abamu bagira ne bakwataganya akabaga ak'okuyingira ennyumba oba okumaliza ekizimbe ne kano kali yo gye kali mu sunna akabaga ak'okuyingira engoma z'ekizimbe ekyo makago koliro masijidi nankani naye kano akabaga kano ak'okumaliza emisomo titukamanyi yo mu sharia ebitabo bya sharia tebikwogerako tukakupamba yudaaya akabaga akaddako nga nako sharia tekakkiriza tekamanyikiddwa walimatu almayit fi duaihi nga bakolera omufu edduwa nibasonda sente kikituna edduwa ya muzeeyi oganya okusonda oyinza otya otuwa emitwalo ebiri gwe wenna wena tuwa kumi waliwo babasalira gwe jatuwa akasawo ka sukaali gwe jatuwa kamuceere gwente bagenda babasalira okusinzira obuzito bwe bakulaba ozitowa mu byenfuna omukolo oba akabaga ak'okusomerako edduwa y'omufu tekamanyikiddwa mu ddiini yaffe byebimu ku byazuulibwa obuzuulibwa taata wo omwagala nnyo mama wo omwagala nnyo omukyala wo waani byenna omwagala nnyo agala mumusabira dduwa
jimuka ekirosaayo sabe eyenkanika eyo akaseera akasinga okwanukulirwamu edduwa kalala ate naffe tuzisomera walala nam akaseera akakyaliddemu akendo mu biseera byonna mukuba nti emikisa gyedduwayo okwanukula giri kyenda ku buli kikumi salaatu leiri wannansu niyam kwe kusalako ekiro ng'abantu bali mu bafuluuta nomala n'otekayo emikono booti kekasinga ebiseera byonna waliwo ebifo sinayogerako ku makka ne madiina neŋŋamba mu biseera akaseera akasinga obuzito keeko naye gwe atoyagala akaseera akataliko noyita abawalimu ne bajja ne basoma bi Quran ne bagirinnyamu ne bagikuba ebiraka ne bagyonoona katiamaliza naga nti empeera zetusomye mu Qurani tuziweereza abafu baffe mubaweereza misango Quran yonna gyemusome bafunyisiza misango bwobanga oyagala okutegeera kyetugamba geno kwate suratu Yasin ogiseeko nga seeka sula esaasoma oba omusomi ogwo gwowulira nti oyagala olikodingeko ne lumu ku mukolo gumu gwe basomako Yasin ogwe duwa owulirizeemu byo owulire ojja kutegeera kyenkugamba Quran gye esomebwawo ebafunyisa misango kati bamale bagiweereza abafu bo nga baziyita kiki nam omukolo ogwo tetugulina muzuule era guba kubaayo mukama waffe yandikusooseemu sallallahu alaihi wasallam yafiru abantu babebbeyi mukyala we Khadija radiallahu anha jeneru Hamza bunu Abdulmutalibi radiallahu anhu yamuluma nnyo n'abalayo tayinza kumenya kumalayo baamuluma teyandigambye Abubakari radiallahu anhu nti muleete nnyama n'emmere nyingi nkolere abantu bange bano edduwa bandiganyi kati lwaki twefuule nnyo abaagala eddiini tutuuke n'okukola ebitali muyo bw'oba yagala kugabula kijjulo empeera zigende eri omuntu eyafa tekigaana mu shariya fumba emmere otuyite tulye weteeke niya nti empeera eziva muno allah ziwe bafuba kimala okusinga okuddawo bakalakate Yasini nga nfu baveeyi bagende mu muluku owulite rahmani waakia kuzanyira buzanyizi mu Quran olubeerera bwe tuba nga tuli bangi nga twagadde okusomako Quran mateeka ga shariya gafuga Quran atusingako yasoma ffe nga tuwuliriza si kwaya abaagala ebya kwaya chaki gyeziri baaniriza kwaya era wano mu masigidi imaamu atusaaza omu yasoma abasomi abalala babaawo abalungi tulowooza nti babaawo abasomi mu masigidi babaawo abalala nga bagimanyi Quran naye bonna tiryava mu kigambo bwobanga oyagala okusoma Quran nga tukuŋŋanye tuli bangi bwe tuba tutudde awo atusingamu yakola ki yasoma ffe netuwuliriza awo oba okutta esunna oba okutta ekituufu ekya shariya niba funa abavubukavubuka ne bakwasa Quran awo abamu tebagimanyi nagimanya anyenya bunyenya mimwa nawunira muli wali ogenda laba nga mulaasi bamwise ku dduwa ya kitaawe emigwa gyonna giyiika eno mbona yasoma Quran Quran bannange eno naye erabye omulaasa ava eri munjaga yajja asome Quran omu yasoma si kirindi we tuba tulina abasoma abawerako ono bwamala katundayo n'omulala ng'asoma naye ebyo byokugamba mutuliwamu mu kirindi musoma alifatia nga temwogera musirise ebyo basoma alifatia mwine ositula amaloboozi di ani yakugamba akabaga ako kekamu ku bubaga obukyafumbekedde ennyo mu ggwanga lyaffe lya Uganda bw'oba jjukira ekigambo kye twayogera nam nga kyayogera Sufyan Athawri rahimahullah bamuzaala mwaka 1118 n'afa 1181 mu Nairaka mumanyi wa busiraamu yali mukugu mu irimu ya hadithi Sufyan Athawri rahimahullah yagamba nti albida ahabun ila iblis min almasiya ebintu ebyokuzuula mu ddiini sheitaani ebyagala nnyo okusinga mazambi ku lwaki olw'ensonga nti owamazambi ya bukyenkya nakola tawuba ate munnabida
tauba yashinga yalaba nebyakula bya dini byennyini ndi basoma yasini waliwo gantu bino bifu Qur'an sheitani yagala nnyo ebintu ebizule mu ddiini kyola tomalaga binyeenya byamaanyi n'okusinga ebituufu kubanga yoli ali mu zambi amanya bino bindiko allah tabyagala gye nkolera ku radio pal wali bavubuka bangi niyoli ayinza okujanaga nti waliyo omupiira njala genda kulaba mupiira naye sina zintwala ate olanaga nti waffe waliyo edduwa ya taata naye sina zintwala mpono w'omupiira olisimuwa okulaga obubi obuli mukiri kubanga onagenda okulaba emipiira akimanyi bino byendiko si bya mungu ndi ku byange niyo ono eyo gyalaga yalowooza alinnyo ku ddiini byakola mubaka byeyayigiriza sala llah sallama kati yo sheitaani yagala nnyo bino ebyokuzuula mu ddiini n'okusinga amazambi hatta ow'amazambi wabasanze omwalimu amutya n'omumutya naye wabida ayina nekyatya ayinza nokulaba nti nga gwatagenzire muyo gwolina kububuuze wabula nadda olina omu jahannam ye kyaliko ye ddiini ennyo naye nga bizuule kati ow'amazambi ye kyangu okukola tauba era aba atya n'obweraliikirivu nebino ebintu ebizuulezuule yanyweza yanyweza byaggwa nam kale no baraka llahu fikum akabaga ako kabulabi kafumbekedde ennyo wano mu ggwanga eryaffe erya Uganda ng'era kakyatambuzibwa akabaga akasembayo okusinziira ku research gye tulinawo wano mu bubaga obutakkirizibwa mu shariya ataamu inda almayit mukufiirwa wano emmere yefumbibwa eyo emmere efumbibwa nga tufiiriddwa yakwegendereza waliwo etakkirizibwa kuliibwa nekkirizibwa mugenzi okuziika juzi twali Masaka tugenza okuziika omu kwa masheikha abawereza eggwanga emyaka bati ofumbawo emmere si bwe guba ekisooka emmere eyawukana okusinziira ku ani azze okuziika oyinza okuba nga olero oli wa mu nju oli mu nnyumba y'omugenzi omwova mu famire ekyo kirala ekyokubiri kisinziira ani afudde wakaawo era ekyola abamanyi abo mbaga nti aje ekisinga olungi girekere eddala tolya kubanga eyinza okutaataganya okumanya walio haaji allah n'amujjulula abaaye tugenza kukola tutya ebyokulya nti mujjeye munankani mugisale oli ku maali abamulekwa nyini maali eyakafa bajjayo ente bakoze eki gye batandikiddeko okusala bagabula baze okuziika mu lusuku abadde alina olusuku batandisa okutemayo amatooke basogodde emiwogo bakoze biki bakoze biki obadde atunda muceere edduuka lyadde atundiramu lya muceere bajjayo ensawo kiro 15 batandisa ozitokosa maali abaki bwobanga oliwa mu nnyumba gwerya ng'olina oluganda kubafiiriddwa nam bwoba tyoli wa mu nnyumba ekisinga obulungi gireke fisi 12 ogende wali mutonennyiro lyakatogo emmere eyo olaba ngaebyokusaaga mwana wattu kyola abatusookawo abalongoofu beegenderezanga nnyo okusitula ekitole ky'emmere kissa mu kamwa kubanga mubimu kubigana edduwa zaffe okwanukulwa okulya haramu kama thabata anuhu sala llahu alaihi wasallama annahu qal thumma dhakara rajula yutiilu safara ashatha agubara yamuddu yadaihi ila sama ya rabbu ya rabbu wa matamuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram waghudhiya bilharami fa anna yustajabu lidhalika wa fi baadhi riwaya fa anna yustajabu lah muhadithi mpanvu ina jeeva eyo nabbi nga ja atema kati naga nti oluvanyuma thumma dhakara rajula oluvanyuma nayogera omusajja olugendo luwanvu ali mu safaari mpanvu agubye yenna alinga kasolo
awanika emikono gye agamba, ya Rabbi nkusaba onyambe, ya Allah nkusaba onyambe omulezi wange, nenga ebyokulya bye. Yatandika nebyakulya, ebyokulya bye, wa mat'amuhu haram. Ekisookera ddala mubireetere ejjigi eddene wakati w'edduwa zaffe n'atwanukula Allah kulya haramu. Yasooka nebyakulya, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, n'ebyokunywa, wa malbasuhu haram, n'ebyambalo byayambadde mwasabira edduwa. Wa ghudhiya bil harami, wabula byonna ng'obitadde ku mabbali, ekisinga okunakuwaza nga bw'omulaba yennaawo ne bazadde be bali bamukuza bodde okwenkanaawo bamulerera ku haramu. Fa anna yustajabu lidhalika, osubira oyo agenda kwanukulwa oyo. Olidi ye kenyini nyini ebibi byakoze ng'akuze bya haramu, n'abazadde mu ndira gye bamuliramu, eyo endira yojolera abaana bo eyinza obalabya ennaku ku nsi kuno mpaka webalifa. Endira yojobaliramu ebyokulya byabwe ebyobawa gyobijja kiyinza okuba nga kyekigenda okubalabya ennaku mpaka webaliva ku nsi kuno. Gino emirimu gye tukola, obujjumbize bwo mu ddiini, obunafu mu ddiini, tuweza nti bikuma ku ggwe wekka, bitwaliramu n'ezzadde. Osobola okukola emirimu gyo n'onyiikira Allah n'akusiima, n'akussaako rahma, okusaasira kwe n'akussaako baraka, nezisammukira n'abaana bo, ne buba nga wafaana ovaawo nga beegazanyiza mu baraka taata ziyakola, maama waffe yalafuubana. Era nga bwe kiri nti osobola okukola ezzambi n'onyiiza Allah, n'akussaako ghadab, obusungu, n'akussaako laana, ekikolimo, nekisammukira n'abaana, n'ofa n'ovaawo nga bali mu kutunkana kikolimo. Naye weebuuza bo baakola musango ki? Tebalina. Gwe kazaala bulwa. Era bwobanga okola ibadaati, weetolatole mu busondasonda, mu buzikizazikiza, mujemere Allah, manya nti waliwo bookosa abalala, si gwe wekka. Tuli fenna owulidde bwatugambye nti wa ghudhiya bil harami, yenna baamukuliza ku haramu nga bw'omulabaawo. Fa anna yustajabu lahu, ana yanukulwa ati oyo. Wafi baadhi riwaya fa anna yustajabu lidhalika, oyo ana yanukulwa ati oyo nga bw'omulaba. Obujulizi bwe buli ku nsonga ezo. Naam, nga waliwo ebintu ebibonabona ku nsi kuno, naye ng'abazza abaleeta kalumanywera balala baafana dda. Abaisirayiri, naam, bajjajja baabwe battanga bannabbi ba Allah nga babagoba emisinde, bakasuukirira amayinja ebivumo, naam, nakati tebalina nsi mwe batudde, ne Palestine gye bali gye bagambo yaabwe bannyini babagobamu, bwekana kubalwanagana. Naye abaana be bazadde juhuzi buno obuisirayiri bwakola musango, ne bakyali ku busungu bwani bajjajja baabwe bye baakola. Mbo bali baagala bayita Uganda bwe mpulira. Bajjajja baabwe bye baaleeta kalumanywera, baagaanira ddala okubaako meseji gye bakkiriza okuva mu baambiya bannabbi ba Allah, kubatta, kubajja mu nsi zaabwe, baguba misinde, kubagala kubalemesa mirimu gyabwe Allah gyabatumye okukola, wala nabasaako busungu. Nakati bwe kyabatwala, tuli fena, waliwo kibaita ekinya kibira mu nyumba, kiringa date white color, kijja kutaala ekiri okutrapinga obuwuka obujja kutaala. Bakita wazaga mu Luwarabu, nebyalagira bakitte, bwekisanga nga kitte ojafuna empeera. Niweebuuza kikikoze eki? Kumbe jjajja waakyo yaleeta obuzibu. Ku mulembe gwa Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salaamu, Abayudaaya nga bwe tuva okwogeraku Abaisirayiri, bakumye omuliro, baagala kwokya nabbi wa Allah Ibrahimu alayhi salaamu. Omuliro gwali gw'amaanyi nga gufuuwa, tebayinza kugusemberera, ne bamuteeka mu butida. Balina tekinologi w'amaanyi okukola butida ekasuka omuntu, sibo si byakusaaga.
butide kasuka kiki nze ze nalinda byekozi kasuka mayinja ze twazanyisanga mu buto naye ebitonde ebyasobola okusemberera omuliro ebitonde ebyaliwo mu kaseerako byatetenkanyanga omuliro guzikire gulemeko kya nabbi wa Allah era nga birina ennaku y'amaanyi nga buli kimu kigezaako nga bwe kisobola omuliro guzikire n'enswera wakirewandayo otulusu niyo otulusu twenswera tukulaki ku muliro enswera mu saizi yaayo niyo otulusu otugenda ogivaamu nekkando tesobola kuzikira naye jjajja w'oyo omukulu yali aseesamu buseesa gweyongera okwaka ngaagala bwoky ennabbi azze okusomesa tawhidi aveewo tatuleetako tawhidi ze yali ogu era nabbi atugamba sala lla salam mu hadithi eri mu sunani abi dawuda ng'eneetera okuggwaako sunani abi dawuda ne mutirimirimu eri atulaga sala lla salama bwokuba omulundi gumu n'okitta afuna empeera kikumi makisi kikumi era yo ibaada yokka waliwo ekibuzo ekibuuza nti ibaada ki omwana adamu gyakola nga buliwanyiikira bamusala mpeera buliwanyiikira bamusala ku mpeera ze katilul wazaga okutta ekyo ekinya bwokuba miss nga zisalikako buddamu n'okuba miss nga zisalikako hadithi bwetyo nabbi yajogera sala llaw salama lwakuba tiyayogera mmeka ezisalikako naye wokuba omulundi gumu nwekiteeba ne kifa kikumi ate no si kyangu kyakkuba oyinza ovayo ngaoyinaasatu nga waliwo nebyo byasize ebikopo byo byatise esowaani alwazaka ekyo ekinya tewaiwe kitabeerewa muli bagagga mutya kyo tokibuulire ebiyingiramu nekibeeramu mu nju si munya guli ogulina strips eza black n'ezimasamasa omunywa omuganda si gwe tugamba ogulina buzibu tokuba nam ate si konkomi kano kanya katonoko genda ku ttaala ewuwo buli kanaku ekiro naddala security light wabweru kabaako era ebiseera ebisinga bwokakuba bwetaka kwasa bulungi kakulekera mukira nga gukola guti nekagenda omukira gubukako negukola guti nga gwekyangakyanga bakayita wazaga akanyaako ekonkomi ddala n'omunya ne guli omunya mulala naye ekinya abaganda bakiyita kinya bakiyita wazaga nabbi yatulagira tukikube nam naye nga kalumanywera avawa bajjajja be babizaala eibaada ezo zonna z'okola tunuulira abaana bo bwoba weri eyo mukwe rigomba ligomba eyo mu haramu n'abaana batunuulire jamu ja bazaalira ebizibu allah kuseeko obusungu butwaliremu eki musajja watu lwagenda okusaba omulimu yatuuka leeti twakamala okugaba kati waba gufunye ng'ayonona kompyuta nga bamugoberawo neyebuuza nze nabaaki diguli nagisoma ne bannange bannange bo bayiseemu bagenzi muzeeyi yabyonoona muzeeyi yakola ki kale no baraka llahu fikum wa ajazakum llahu khaira ekigambo ekiyitibwa alwaliima obubaga tugezezaku bulaga shariya bweyisaawo bwekkiriza nga buli mashuruua newabawo obulala obulharamu obwazuulibwa obuzuulibwa abaana adamu alwaliima waliimatu lurs katugenze ku topiki yaffe embaga ey'obugole erina obujulizi okuva ku mukama waffe nabiyuna muhammad sala llah salama an abdurahman bun auf radiallahu anhu qal mu hadithi ya abdurahman bun auf omukuba senior officers aba umma eno ekumi abada first 10 abdurahman bun auf mwali azaalibwa makka yali muvubuka omunyirivu ebitagambika ajjudde obuwoowo omugagga omuzibu famiry gyavamu ngagga abdurahman bun auf yomu ku bantu ekumi abasooka okwegatta ku mukama waffe nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallama era yomu ku bantu ekumi abasanyusibwa nejjana nga balamu era yomu ku bantu abasooka okusengukira ddala ne bava mu kibuga kyabwe emakka gye bazaalibwa ne bagenda ku mawanga mu nsi empya yali empya kubo kubanga abasinga tebatuukangayo wamaanyi nnyo mu umma muno
olw'ensonga nti entalo zonna yazirimu nga tayinza butabaayo kubanga mukama we sala llah salama yalingayo. Entalo zonna nabbi ziyalimu Abdurahman ibuni Auf yalimu, alina ebitendo bisatu ebitamala gafunwa. Ekisooka, min al awalina assabiqina fi lislam, yomu kubasookera ddala okusiramuka. Ekyo ekitendo kiri abantu abali mu kategori eyo bali wala nnyo nnyo kirasi yabwe endala, abasookera ddala okwegatta ku nabi Muhammad Abdurahman ibuni Auf mwali. Ekyokubiri, min al muhajirin alladhina hajaru min makka ila almadina, atali mubasenguka. Ekyo nakyo kitendo, abakirina balina kilasi za waggulu, rank za waggulu. Ekyokusatu, min al badiriyin, otalo lwe badiri alulimu. Ebyo ebitendo ebisatu bonna babirina bamujjana butereevu. Ate ejjane yaabwe bano bagenda okusooka okukolebwako nga tebalinakula ku muntu mulala yenna bukyanse baawo, abalina ebitendo ebyo ebisatu. Abasooka okwegatta ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tebyali byangu, nga nigwe ogamba otodde shahada. Tebakutemako omuntu abasajja bakurayishi b'omu Makka, tebyali byangu. Ffe tusanze eddiini eno yawola, abagyegattako ng'eyo kye baali basajja nnyo. Era twebaze Allah tuba kubandooza nga twaliwaawo ng'eyo tuyinza okuba twanditiddwe gyegattako. Makka waali wazibu nnyo okwatula nti nze nsiramusi, ng'oggyeko abasajja nga bahamuza bajenero yayatula n'ensi yonna ewulira. Oba owulira nti ozitewa nnyo mweŋŋange, abalala bangi baali basiramuka naye nga babikweka. Tajja kusobola kutunkana gasajja. Muteeko gw'okubiri, abasenguka. Omuntu omukulu, ebintu by'okusenguka ku muntu omukulu bikaluba nnyo. Kati bwekuba tuna omulenzi gy'omujje wano omutwala e Dubai, ne bwagamba nti katadde akaki biba biwedde, talina buzibu. Niye omusajja omukulu, bizinesi ze zitambula, tobalaba ku TV nga bakayanira ettaka naye ng'akaayana olaba abuza ennaku nga bbiri afe. Niye akaayana nsiva kwano. Tuli ffenna, omuntu omukulu tamala gasenguka. Niye abasajja bano ridwanullahi ajmaini baba bakkiriza olekewo edduuka lye litunda tails, amakaago ge wazimba ekisaasa g'ebbeeyi, ogende ku nsi ku mawanga tolinayo mwannyoko, tolinayo brother, tolinayo bizinensi, bino birese wano. Ekyakusaaga ekyo omulenzi omuntu oyo mwangu, kubanga waba ayimiridde awo n'essaati ze yenna aba ali awo. Niye omuntu omukulu kisiba, naye bano abasajja basenguka. Ebyobugagga n'abirekawo n'agenda, ayina edduuka kubamu ekifaananyi litunda tails awo lirimu obukadde 50 n'okusoba, nti kati byonna biveeko tugende tugenda Malawi, tugenda wa? Tugenda kudda ddi, nti ate tudda ngenda kukolayo mulimu ki? Allah tabaraka wa taala gyali tugende. Ekyokusatu, badiriyin, abantu abali badiri, babadiriyun, olutalo lw'ebadiri abalulwana. Naye bw'ogenda okwetegereza bonna balina ranka ssatu ssatu. Buli yasooka okusiramuka ate yasenguka ate badiri yakola ki? Yaliyo bonna bababazi era zezimu. Batono nnyo bojja okusanga alinako bbiri oba emu, nti naliyo ebadiri nga sali mubaasooka, sali muki? Abasinga bonna basi ranka meka meka? Ssatu ssatu. Min al awalina assabiqina fi lislam, basooka okusiramuka ne basenguka ne bagenda ebadiri. Ebadiri eno ekifulayo kuba nti wazitowa nnyo. Mukama waffe yalina abalwanyi batono, ng'agenda kwenganga omulabe alina ennamba ennene. Ekyokubiri, nga tebalwanangako nga bali mu gurupu efaanagana bw'etyo. Baali balwanyeeko edda nga balwanira mu bya kabira, kabira zirwanagana ebyo baali babirwanyeeko emabega. Naye nga tebalwanira la ilaha illallah nga tekibangawo, kati nga beebuuza olutalo lugenda kuba lutya luno? Biri bya kabira, manya babanga n'ekifuba ffe akulira tribe yaffe, agenda kutukulembera, tulina abalwanyi webati ab'amaanyi. Naye no mawanga magatte, bano bakurayishi, bano banankani, bano ba ausi, bano ba khaziraji, mawanga maki? Kyovula oweekitiibwa Allah tabaraka wataala bonna abali ebadiri
nabasonyiwa amazambi gabe gebanakola gyebujja mu maaso yagabasonyiwa mu advance amazambi gogenda ogwamu tugakusonyiye niwadde yagabasonyiwa ate tebagagwamu kubanga kati guno omulembe guno nosahaba niwala bakimugamba wano wetuli kyamazambi agakusonyiya gajja mu maaso awo ayinza okwegazaanya yegazaanya omusanga mu birabo bya mwenge ayinza obutaddeyo kukwata ku swala kali Abdurrahman ibn Auf betumugamba betwogeranga nti Abdurrahman ibn Auf radiallahu anhu arda manya yomu kubena ranka ezaki ezawaggulu mu umma muno atagambika yatugamba hadithi eno eraga obujuzi bw'okuwasa nvuko ono yawasa yayitagambye nabbi sallallahu alaihi wasallama ate natakula mukolo nabbi namugamba nti barakallahu laka aulimu walau bishatin yamusanga kumakya musalati subuhi ng'alina ebinzaalinzaali basiganga bagole ebiseera ebyo nga bimwetimbye mu kyenyi balina nga abagole abakyala bye babasiigasiiga mu kalikya yaabwe yekiwalabu mu biseera ebyo kati byali bimwesiizeeko nga biva ku mukyala we ne bimwesiiga mu kyenyi kye n'atabiraba najja okusala salati subuhi nabbi nabula nawe nga ng'olina obuufu wabagole namugamba nawasiza ya rasulallah namusabira nti barakallahu laka allah akutere mubaraka mukuwasako aulim walau bishat naye wandibadde okulayo akabaga wadde osaze kabuzi kamu obwe bujulizi obulaga embaga aulim walau bishat fiilu amr kulagira mukolenga akabaga wadde ekitone ennyo ekisembayo okuba ku mukolo gw'embaga nga tubadde banaku kabuzi kamu era kati baba abakenenula irimu bannafiki bakugamba ekika wansi w'embuzi aa titukola mbaga oba osobodde eggula ennyama eweza akabuzi noba okusingawo okudda waggulu kikkirizibwa naye bubanga ate kakoko oba kamyu nedda ekisembayo ennyama esembayo kubanga ntono ku mbaga yenkani akabuzi bannaffeke baga nti yali ategeeza nti ennyama esembayo ku mbaga oba kale embaga esembayo kubanga ntono ennyama eberenga yenkani akabuzi kiba kitegeeza nti waliwo embaga sheriya zekkiriza kubanga weza akabuzi kaliwo abantu bameka asigamba banabe mpaka kubanga weziba mpaka n'omwaka alya naye ŋŋamba abantu ababuvunaanyizibwa nga si fujjo si bataano mukaaga bataano mukaaga aulimu walau bishat bannaffiki ne bakugamba ekitono ekigero ekisimbayo kubanga kitono ennyo mu mbaga kabeere kaki akabuzi kamu tukasale naye nga tukozewo akabaga ekikka wansi waakyo bannaffiki ne bakigaana ate mulimu obujulizi mu hadithi nti ebulaga nti ennyama eyandibadde esinga okuba ennungi ku mbaga yo ebeere ya mbuzi nam kubanga n'endiga mukama waffe yali agimanyi sallallahu alaihi wasallama yali tagimanyi endiga ate ente neŋŋamiya niye yagamba nti aulimu walau bishat yagamba kabuzi kubanga ennyama y'embuzi yo embuzi nga yo yennyini yanjawulo ku bisolo ebisigadde mumikisa baraka mukuwooma mu nnyama mukwanguwa mu kulunda eyanguwa kulabirira mu kuwera ennamba ekubanga ezaala manguku teringa ate eŋŋamiya oba ente lwakuba talinamu obuzibu eri stabon embuzi kyola neku aqiika bwe tuba tusala aqiika omwana bwoba omusalira aqiika osala nga mbuzi yeriko layini okuva mukama waffe sallallahu alaihi wasallama ate nga aqiika embuzi eyo olukuba nti omwana waffe tumwagaliza mikisa mu bisolo bitera kubamu ennyo emikisa yembuzi ne baraka embuzi eyo gyolaba negaba mata ebisolo byonna birina amata naye amata g'embuzi era ate go gatera okuleka mu kuwooma amalala g'ebisolo ebirala nenyama yennyini era yembuzi etera okuyitawo ku nyama endala ey'ebisolo ebirala neokuba nti ewera mangu ate omwana waffe tumwagaliza mikisa
osala mbuzi nebanga jetujo kusala kati hadithi gente awulimu walau bishat abamanyi bakenenula mweteke liraga nti nyama yimbuzi yesinga ko kubanga inunji kumbaga yo nenga nendale kirizibwa siganti ha teka kati bagambye mbuzi nanka nendale kola ki yakirizibwa nenga yandisinze ko kubyonna obuzito akabuza ako abujuzi obulala lam yatruku ha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nebitirika kumbaga tiwali muchale gwe wasa nomu ngatamukolede mbaga wadulusi kabanga katonotono nam okufumba ku kamere akatono abantu basatu batano mukaga ni bajja ni bakalia utogere mbaga wanu wafe Uganda abantu waliwo obongo webulaga chokato obongo webulaga ateyo tekirizibwa bulogera ku mbaga yizi zize laba ku TV za abaliramu abayimbi babalese bakute mizindalo obwana obwola buzze butanisa okula ebyobuwemu mu maaso g'abantu nam waliwo gye bakazaako baada al asir nam waliwo gye bakazaako baada al asir nga bategeezamu omukolo omutonotono naye ogusebe gweomukolo gwe guno nabi gwayogerako wano nti alulimu walawo bishat okulangayo kukabaga wadde osaze kaki egoza anasala akabuzi ayita bameka era baba batono we bati omukulu ogwa baada al asiri guliko obujulizi okuva ku mukama waffe sallallahu alaihi wasallama lwakuba bannafikihi bagutya bagutiisa abantu kubanga gutera okuleeta emize kati akabuzi kagula sente meka oyinza okwenda okwetegereza nga omukulu gunago kumazeeko emitwalo asatu kati omukyalo ono buli wakuyuyayuya n'owulira nga ate ne sente si nyingi nga osobola okugamba suhaba nakuwa emitwalo asatu n'ofuna omulala ng'ogoba amakulu omukulu guno gwa baada al asiri bw'otegendeza guyinza okuleeta emize egy'okuwasawasa ate gwe hakumenya emitwalo asatu girimu kaki munnayinza n'ogikuwa obuwi omu bw'ati n'agikuwa tulifena kati bakitiisa bannaffiki bakitiisa abavubuka era bw'ogenda okwetegereza ennyo abawasawasa buli kaseera buli kaseera batira nnyo okubeera ba baada al asiri niye omusajja akoze omukulu gwa bukadde mwenda ngani gozanyirako oti mbu oligo twakakima ate yagenze kati njagala ndala kuleeta mulala nam bagwe wazanyo gutera okuleeta emize emize egyo ekigireeta kyekiriwa abatira okugwettanira ate tebabasomi ba ddiini kati omukyalo wemutawanyamu n'amuzunza wano n'amuwubawuba bwati nga amusulawo ng'akima mulala mugenda okumeza emyaka ena ali mbakyala munaana tulifena naye nga hadithi eno eraga nti embaga esobola okuba entono ddala esookerwako wansi asir akabuzi naye nga esobola okulinnya nevaawo neyambukira ddala negenda mu maaso mpaka gye tujja okulaba wabula tujja okulaba ate eri haramu erimu israafu okudiibuuda lam yatulukuha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama basahaba banabi muhammadi sallallahu alaihi wasallama nabembaga tebazireka bazikolanga wahakaza salaf assalihin n'abasalafu abatusooka abalongoofu bonna batabiin walulamau l ajilla abamanyi abakukutivu mu ddiini yaffe nabo embaga bazikolanga n'obujulizi obulala bungi obulaga nti embaga zisaanidde okuba nga zikolebwa katugendeko mu bibuuzo bino ebitonotono okusinziira nga ebyo ebizze wano tujja kutandikirawo ku mbaga yaffe insha allahu taba tufunye entandikwa introduction ey'embaga wiiki ejja tujagenda tusoggola ate embaga yennyini ey'obugole ebyo nebibuuzo biri bibiri n'ebifaanagana omuntu akola atya okweggyako obusungu bwa allah nga bazadde be baleeta obuzibu kubanga nange saaliyo jama saamanya na biki byebamunyiiza era nono okusinziira ku ddalasa eno ey'olwaleero abantu bangi banoonya emirimu abaya akagufuna negufa nafuna nabutabutana oluusi nga obusungu buva ku bakadde batuwa magezi ki gwe kenyini sooka wetereeza etereeza ebibyo kubanga tojja kuddayo otereeza bya mukadde ayinza okuba yafa waba gyali oyinza osubira nti ayinza okukola tawuba nayinza okuba yafa naye gwe sooka otereeza ebibyo ono kalumanyira we yajjira akugambye
akyasusa okugamba nti ye kennyini ebyokulya byeyefunira byaki gweoyimiridde otya oyaba kujeko ebyomukadde nga negwe kennyini toyimiridde bulungi ate ono gwage nti wamatwamuhu haramu ebyokulya ebyo byaki wamashirabuhu haramu ebyokunywa byaki wamalbasuhu haramu ebyambadde bya haramu kani alyoka akuza ku bakadde kati bino ebisatu abitereeze bino alekeyo kino ekimu ekyaki naye kennyini abakadde bayimiridde bubi naye kennyini ate mubi muzibu kati anaya nokulwa ate edduwa kati okwetereza mu nsonga eno gwe weetereeze okukamala weerongoose tusaba allah tabaraka wataala fenna atuwa okwerongoosa naye ebbanga lyonoomala nga tulina okwerongoosa mbw ati osaba dduwa bakugjeko ebyabakadde nga nawe oyimiridde bubi ogatta bugasi kubiri ate oyongera buzito ku buzito ebyokulya byokunywa ebyambalo mwosalira eswala mwosabira edduwa nam olwa abasajja abayudaaya abakuraishi b'omu makka webali bazimba kaaba nga nabbi sallallahu alayhi wasallam tannatumwa basalo baleete sente bakuŋŋanye sente ezinaazimba kaaba naye waliwo amannya ge baamenya nti gundi ne gundi tebaleeta ku sente zaabwe tetuzaagala nkyafu nnyo batemu bazibba bubbi tetutegereka ebintu byabwe basalawo bafune sente nga ntukuvu waliwo we bagambirawo nti gundi tatuwa ne gundi tatuwa naffe abasazewo nti tugenda kuleeta fuba okulaba nti sente zogenda okuleeta ezimba ennyumba ya katonda eno ennyumba ya allah ziva mu halaal naye nga nenabbi tannatumwa sina basiraamu bazinza n'abasanamu bibumbe bakatonda baabo ne bakimanya nti ennyumba eno gyetwagala okuzimba nnyumba ya allah tabaraka wataala terina kulabikako bintu byaki era kyova olaba kaaba eyo bwogena ogitunuulira erinayo kasemisa kube kati kalinga mimbali eno kamihirab tekazimbwa kali wansi anti esente zebafuna zaggwawo nga bakomyawo eno basitule eno ebokisi kali tebasobola nga bazirina naye nga tebazaagala za haramu eza halaali zikomyawo ne bakomyawo akukulaba akawaiti kakoma wansi bwekati oba oyimire kakomanga mu kibegabega muno nakatuukako emirundi sigimanyi si byatebanyumiza kanyumiza enkamanyi naye oba oyimiridde bwoti nze kankoma wano mu kibegabega bakakomyawo nga sente ziweddewo zibakakasa okuba nti zentukuvu bino byonna bino abazadde bakulira ku haramu emmere gye bayita nga ya haramu ebyamba gwesookootereze enyingizayo eyo ebyokulya byo tulina ebibuuzo ebyafrika al usbu al maadi wiiki ewedde nga byali tebiddiddwamu twandyagadde okuba nga tubiddamu nga umaru basika bw'asimbira wano oluganda luntawanye waliwo atera okunsomerako bavubuka bwa gumanye oluganda gwe osuubira soko oyitemu awo katono baraka llahu fikum wa jazakum llahu khair ebigambo bino mukyala kojja nga baawukanye nzikirizibwa kumuwasa ono yafuuka wa famire yammwe sebo ono yafuuka wa mu nyumba yo tomuwasa oba baawukanye oba tebanaawukana assalamu alaikum warahmatullah onaabuuza nti singa mbeera nga mukumpoowa abajulizi tebawera oba okuwoowa kuddibwamu oba obufumbo obuba bwa haramu abajulizi nga tebawera mu kaseera k'okuwoowebwa obufumbo obuba bwa halaali niye okuwoowa kuba kuliko question mark tukuddamu tuddamu newajja newabawo abajulizi tetuyita bantu bonna tuyita sheekhe n'abajulizi babiri nonaagaba ne baddamu naye ngaobufumbo bwa halaali lwakuba bukyaliko akabuuza bwa tebujjudde bulungi kati kyokola
abajulizi bano twabogerako unawowesa taba mubajulizi nagaba taba mubaki abajulizi baba bali walibokka babiri so sinawasa gwate gwowasa olwokuba abantu tebawera naye nkambeera omujulizi anedda. Assalamu alaikum. Okwata mu bibatu kikkirizibwa okigamba? Okwata mu bibatu kino wekiti leeta engalo tulabe bakwata mu bwe bati engalo zino ne zijja zino nonanyweza bano batera okukola bwe bati nabagamba nti bino abawali mufe tubiteekawo okugeza mirimu nabikako n'akatambaala ayinza okusoma olutabo esawa namba terunaggwayo naye byonna byonna bwewali mwageze kalimu kubanga batakagezi naye tojjamu akabaasa kawera katika abalwisa awo genye nti omwalimu yakoze eki naye nga eddakiika ennyingi ennyo mu kuwoowa bwaba oluddewo eddakiika kumi zimala ennyingi ennyo eddakiika kumi okuwoowa kuba kuwedde okwa shariya okuva mu sunna z'owekitiibwa nabiyuna Muhammad. Bino ebirala ebiriwo byonna babageza mulimu nga makanika w'emmotoka nawe batukola naye atulimbalimba neyeetolola nanywa ku mafuta neyeesiga giriisi naye nga akantu amanyi ne weekali kapulaga jasi kukazza mubuuza bwati nga emuluku yeterera. Naam. Assalamu alaikum. Sheikh, lwaki bwe baba bawoowa batuwoowa nabako so si n'omugole omukyala? Omugole omukyala talinawo mulimu kasa tufuna ebigambo ebiva omugole omukyala mahali nga gateredde yasiima byonna biteredde ayinza n'okuba alimbalala nga mwe muli wano. Omugole omukyala talinawo mulimu awo talinawo mulimu nagumu era talinawo kigambo kyenekimu era teyeetagisa kubaawo twetaaga ono agaba oba taata w'omwana omuwala agenda omumuwa oba brother wa mugole mukodomi we agenda okukwasa sister we n'abajulizi n'omuwalimu agenda okukulembera emikolo omwana omuwala talinawo mulimu nagumu ensonga lwaki totera kumulaba waawo. Assalamu alaikum. Sheikh, I'm asking about what you taught about eating and wearing haram. What's the ruling of someone who repents? Are the prayers still not answered? Tauba, ebikolagana ne tauba, abuuza omuntu alya ebyokulya bya haramu, ebyokunywa bya haramu, ate businga yeenenya. Allah tugamba mu Qur'an al-Karim, inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah sonyiwa amazambi gaki gonna naye kalumanywera waali tauba ogikoze otya kubanga oluusi mu haramu gwe walya yeetaaga okuzibwayo waliwo haramu nga tauba emu waliwo tauba ezikolebwa nga enakuzzayo bintu mu banyini byo so si kusala kiro odde ku mukeeka weegayirire ng'oli watwala emitwalo gy'ekinaana tugiza aliye yakukuluma noonya ekinaana kyaffe kati ate kalumanywera najja naakimuddiza nti asigenze kuswala nam ofuna engeri gyokikolamu nekituuka gyali ekinaana ki naatategeera nti gwe wali okitutte. Tauba zirimu emiteeko naye tauba esinga okubanga nkalubo yerimu okuzzaayo haki z'abantu eyo tesaaga era nzito olina haki z'abantu zirina okukola ki okuzzaayo oyinza okuza nti abwe mba nina sente kinyanguira allah aba mpadde nga maali eweri sibu si kintu kyangu kutuuka mu maaso ga munonoga nti wai ojjukira mu 2-3 luli nti esente ze zaabula nankani bwe ziti nze nalina zitwala naye nsazibu nkule tauba kwata kyakusaaga ekyo kale nno okulya haramu okunywa haramu okwambala haramu tauba tauba bwejja byonna ebisiguukulula ya ayuha allazina amanu tubu ila llahi taubatan nasuha naye nga kibaita taubatan nasuha olwenenya olwakisyaddira bwe butaddayo empaji enkulu mu tauba yonna gyeba yenkana butaddamu ekyensembyayo nam tauba omusingi gwayo oba paul eyowaniridde tauba ebeireyo waggulu bweeti eyo empaji eyo tauba kwetudde butakola ki kasaka kutanda n'oddamu
kubanga kibaita taubatan nasoha webutakola ki gwe soko kiriza nisigina kukiddamu otime empenda zonna ezikulwa nti sijja kusobola kufuna maanyi gaddamu zambia eryo awo ojja kuba okoze taubata nasoha hatta ne oba tokoze tauba nosalawo nti sigenda kuddayo nze kivuddemu nonyikira mu ibada ati ndala kubanga lumanywira waali kwekola tauba leero nkya noddayo niweta wishi noddayo niweta omwezi noddayo awo wali kalumanywira era ebintu byaffe byonna byononekera gwe tebereezaamu omwana owuwa ayasize esowaani ogenda omumukuba ensonyiwa nosonyiwa niweta ennaku bbiri nayasa endala nojayo ekibooko nosonyiwa nosonyiwa newaita bbiri nayasa endala ogenda mugamba otya oyala kumumalira esowaani mu kabada togenda kukuba assalamu alaikum.